Nkwaniriza nate omulungi akyekumidde ku Hope Media olunaku olwaleero. Nate tukomyewo n'ebyafaayo by'abatutumufu baffe nga omututumufu owoolwaleero ye Emmanuel Okwi Arnold. Ono yazaalibwa nga 25 December omwaka 1992. Musambi wa mupiira era azanyira club emu eri mu Egypt. Okwi yazanya mu Uganda Super League mu club ya S.C. Villa nga tanneegatta ku Simba Sports Club. Abaddeko mu ttiimu ez'enjawulo, yaliko mu S.C. Villa wakati wa mwaka 2009 ne 2010. Wakati wa 2010 ne 2013 yaliko ku ttiimu ya Simba. Mu 2013 nate yaliko mu S.C. Villa. Yaliko ku Young Africans wakati wa 2013 ne 2014. Mu 2017 kutoka 2019 yaliko ku Simba ne timu endala nyingi. Okwi yasooka okukiikirira Uganda mu 2009 era ye yali second scorer mu Sekafa Cup mu mwaka gwa 2010 bwe yateeba goolo 4 mu match 5. Mu Sekafa wa 2011 yateeba goolo 5. Okwi agamba yakula yegomba Thierry Henry eyali omuzanyi wa Arsenal. Era ono yazaalibwa mu famire ey'ekikatuliki. Wabula ku myaka emito, maama we yafuuka omulokole era naye n'akulizibwa mu ddiini eyo eya maama. Emma Okwi mwami mufumbo era mukyala we ye Florence na Kalega balina n'omwana. Yazanyako omupiira ku St. Henry's College Kitovu. Ono alabikidde ku ttiimu y'eggwanga emirundi egy'enjawulo era ateebye ggoolo ez'enjawulo. Mu mwaka 2009 yateeba ggoolo emu n'alabika ku ttiimu y'eggwanga emirundi 7. Mu mwaka 2010 yateeba ggoolo 4 yalabika ku ttiimu emirundi 6. Mu mwaka 2011 yateeba ggoolo 5 n'alabika ku ttiimu emirundi 6. Mwaka 2012 yateeba ggoolo 3 n'alabika ku ttiimu emirundi 12. Mu 2013 yateeba ggoolo 5 yalabika ku ttiimu emirundi 10. 2014 teyateeba ggoolo n'emu yalabika ku ttiimu emirundi 5. 2015 teyateeba ggoolo n'emu wabula teyalabikira era ku ttiimu. 2016 teyateeba ggoolo n'emu yalabikira ku ttiimu emirundi 6. 2017 yateeba ggoolo emu n'alabika ku ttiimu emirundi 8. 2018 yateeba ggoolo 2 yalabika ku ttiimu emirundi 8. 2019 yateeba ggoolo 5 n'alabika ku ttiimu emirundi 11. 2022 teyateeba ggoolo yalabika ku ttiimu emirundi 2. 2021 teyateeba ggoolo n'alabika ku ttiimu emirundi 6. 2022 ateeba ggoolo 2 n'alabika ku ttiimu emirundi 4. Oyo yabadde omututumufu waffe ow'olunaku olwaleero. Subscribing, sharing, liking ate era okomentinga.